Kino kiddiridde akakiiko k'ebyokulonda okulangira nga bwe kongezaayo ennaku z'okusunsula abavuganya ku bukulembeze bw'eggwanga n'ababaka ba Paalamenti. Omwogezi w'omukago Honorable Wafula Ogutu agamba nti kino kimenya mateeka agafuba okulonda mu Uganda. Yateekawo nti bagenda kulonda nominate nga ba pulezidenti olwo Mande, basazeemu ebyo tebeebuuza ku muntu yenna, teri tteeka lye bakozesa, n'okugaana abantu okukozesa social media nga SMS messages. Ebyo byonna byonna tugenda kuteekayo ttiimu y'abalooya bagende, sinasobola kutwala gavumenti mu kkooti, nanti nasoboka n'okusaba nti ebyokulonda webiyimirizwe okuloka tukole etteeka libeere etungi ntategere ebigenda mu maaso, naye bwebiri tugendera mu NRM byeyagala. Akakiiko era kategeezezza nti abo bonna abagenda okuvuganya balina okusasula ensimbi zino nga tebannaba kusunsulwa, era nga kino bannamukago kibatuuzizza obufofofo. Ssentebe wa FDC Ambassador Wasswa Birigwa nga bw'annyonnyola. Iyo ebintu byayonooneka dda, kyovaola abantu basukyusakyusa amateeka, ng'ate amateeka gaaliwo gategeeza abantu nti mugende mwewandiise, mugende musasule ssente bwe ziti, abantu bonna ne bakola ebyo byonna byonna, naye okudde ate mu Paalamenti n'okyusa ekyo kyaliwo ng'ate mwakiteeka mu gazeti. Mwaliwo ebintu bwebiteeka mu gazeti amateeka, kitegeeza nti etteeka eryo ki lifuukidde ddala tteeka. Naye kati bwe muddayo ate muga nti tubikyusizza kati mugende mwabasasula ssente bwe ziti kati muleete ezisingawo obuba bubbi.